omuwandiisi w'enkalakkali ya minisitule y'ekikula ky'abantu basi bigima nakulira Central Bank basinga bannamawulire ku media center okulengeka mintu bitaddewo mu 16 obwavubuka okwewola bigima nagamba nti gavumenti etaddewo mu 16 ne banka esinde etikawo mu 16 omugatte bumu yasitumu 2 nga zonna z'abavubuka okwewola zekinomo bigima nagamba nti sente zinezakuwa abavubuka bonna n'okusingirira abatandikawo bizinensi abalina omusingo w'abantu abasobola okubeeyimirira abavubuka bano wajja kuba ku myaka 18 miaka 3 naye sente zino sizabwerere esente zino zakwewola noleta garanta nomu ngalina akaunti mu Central Bank nakubeera security naye waliwo abaana balina titles ebyapa ngobolire eshapa toyeta garanta ogendayo nofuna sente bobeera omuntu omu bakuwa miliyoni 5 mubeera mu group miliyoni 2.5 naye okusasula interest 11% naye bwoba osasula bagenda bakendeza ku interest yakulira Central Bank agamba nti okutandika n'olunaku olw'enkya abavubuka baddemu okutandika okwewola agamba nti sente zino zigenda kuwabuka abalina bizinensi tulina okubanga tujja gyoli tulabe bizinensi yoweeri funa ebipapula ebigikwatako ate n'okubanga ebifo eregistered si bino nti nakozeo kantu nga tikalina kiwandiiko bikakwatako ate ky'ekitongole kya UNICEF kiwaddeyo pikipiki 7 era ekitebe ky'obusiraamu mu ggwanga eky'ekampala mukadde ziyambeko mu by'okusomesa kw'abaana abasiraamu zino bazikwasiza mufti wa Uganda Sheikh Shabani Ramadhan Mubajje ajja nandayidde ategeeza kino bakikoze okusobola okutumbula ebyensoma eby'abaana piki zino zaweebwayo nga omulamwa kuyamba pulogulaamu ezikwatagana ku nkuza n'enkula y'abaana abato abatalinaba kuweza obaoyawo emyaka 8 tutunuulira ddala awo wansi naye nga tutunuulira nnyo jakyogera mu luzungu olwokuga ekigambo ky'oluganda tutunula nnyo structures ez'abasiraamu engeri gye zikwatagana ne ziba nga zifiira ddala waggulu okutuukira ddala wansi ye mufuti mubajja ategeeza npipi zino bakuzikozesa bulungi era zikubibwa omuntu amanyi omuntu tayigira ku piki eno agenda amala okuyiga afune layisensi nti amanyi okuvuga kubanga layisensi weeri alyoke agikwate netagamba nti wakuba nze mukulu leka nze nvuge Mutebi Sulaiman ne Joseph Setima yokusakidde gulino lwabukedde TV.